tusinzide mu press conference eno okutegeeza abakozesa abataagala kusasula n'abatannasasula bettanire nnyo okusasula era beeweeyo okusasula. Tetwandyagadde kumenya mutwe, naye olw'okuba nti kisusse nnyo tusaba mukadde waffe, bamuyita Senyonga eddalaani, Musumba Pastor Musumba Jackson Senyonga, tukusaba bambi oddemu omutima. Katonda bw'aba kyagaanye okukuwa omutima ogw'okusasula, tumusaba akuwe sense etegeera nti abamawulire bantu abalina ekyokulya, abalina bills. Twakubwa nnyo enkyukwe nti olunaku olumu walina embaga ewuwo n'osaba abantu bakusondereko, abaana b'ozaala bakole embaga, naye ng'abantu abamawulire bo tonnabasasula myezi egyali giwerera ddala. Bwe twayogerako n'osasula, naye ate kakati kizzeemu tetumanyi oba kituufu abakolera mu Bende FM baatugambye station yo basemba okusasula mu June w'omwaka ogwaggwa. Ekyo kikyamu ddala. Ate abakolera e Kampala bo baatutuukiridde ne batugamba nti emyezi ena tonnagisasula. Ate n'omuze ogw'okubagambanga nti akubanja ennyingi akusalireko omwezi si kituufu. Tuzze wano kunnyonnyola nti kozesa abantu b'osobola okusasula era teesa n'abantu abo, sente z'osobola okubasasula z'oba obawa. Ne basumba banna abalala, waliwo era n'omusajja omukulu ye tayagalira ddala kusasula, naye we Masaka Musumba munno ali awo mu kibuga naye. Nawe tukusaba okole ki? Osasule n'abatali basumba ne bannabyabufuzi. Mugufudde mugano ogw'okulowooza nti omulimu gw'amawulire mulimu gwa bwannakyewa, ekyo si kituufu ddala. Ladies and gentlemen, the press fraternity would like to